Ajjemu. Ajjemu, jawo jawo kola bot. Omuwala ono Angella Nambweye asangiddwa mu ku batuuze b'omu kitundu ng'ali mu kiyigo yeefulukuta okwetegereza ng'abadde ajja mu lubuto. Mukyala oyo mbadde mpitaayita nga ŋŋenda mu nnyumba zange z'abapanga ze waliyo ennyumba zange nisinga n'omukyala nga nsitamye mu kiyigo kyange nga avamu musayi mungi nnyo ne mbikula kata ne bwe nti nningiza ŋŋenda kulingiza bwe nti ŋŋenda kulanga ndaba omwana. Mutoto Steven agamba nti amangu ddala akubidde poliisi wabula alabye tetuuka kwe kufuna abamuyambako anti nga abatuuze baagala gajambula muwala ono. Emmotoka eruddewo okujja ate abantu bazze baagala mmukuba nti ajjamu olubuto, ajjamu olubuto, ajjamu olubuto. Nifuna bannaawe ne batuyambayambako ko nga atambula ngende ku poliisi. Ye Nambweye by'ayogera tebikwatagana bulungi kubanga agamba nti abadde tamanyi nnyini lubuto bwe kityo n'asalawo alugyemu. Taata w'omwana. Nambweye y'omu era agamba nti agenze okuwulira ng'omutwe gumuluma ate oluvanyuma kwe kubuulira ng'omwana yamuluma. Mbadde mpulira ng'omutwe gumuluma. Kati lwe mbaako we ntuuse nga mpulira ng'ayagala okufuka nga waliwo ekibuko ne nnyiira. Kati ne mpulira nga waliyo ekijja nange kwe kutandika osindika. Poliisi egamba nti erina okumutwala mu ddwaliro yeekebejjebwe balabe oba aliko ekikyamu ku mutwe. Abanoonyereza baffe aba CID ne Scene of Crime Officer batuuseewo era lipooti yaabwe n'ebirala ebyeyongera ku bajja kubijja mulago olwo beyongere okunoonyereza. Deni Lubowa Sava, NTV.